Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Oluganda atulaba nga tukyagenda mu maaso n'omusomo gwaffe ogw'esswala. Olunaku olw'eggulo oluvannyuma lw'okubeera nti twalabye akanyomero aka shuruutu sihhati swala, obulombolombo obutuusa esswala zaffe okubeera nti zikkirizibwa maaso g'owekitiibwa Allahu subhanahu wa ta'ala. Leero biidhnillah tugenda kubeera nti tuggulawo akanyomero akapya etuyise al masajid oba al amakin alladhi yuqamu fiha as-salah, ebifo ebyo bye tuyimirizaamu esswala oba gye tuyita emizikiti. Nga akanyomero kano insha Allah tujja kubeera nti tukatambuza paka Allah wanaatusobozesa okubeera nti tukamalako, era nga mu episode yaffe esoose mu kanyomero kano tugenda kubeera nti tulaba definition oba ta'rif al masajid, definition y'emizikiti oba emizikiti kyeki. Nga definition eno tugenda kubeera nti tujawulamu emiteeko ebiri oba ebintu bibiri. Nga ekisookera ddala tugenda kulaba al masajid ala wajhi al umum, tugenda kulaba emizikiti ku mbeera enzijuvu nga tetwawuddeemu nti ekifo bwe kiti ne bwe kiti kye kiyitibwa omuzikiti. Ekirala tugenda kubeera nti tugiraba ala wajhi al khusus, mu mbeera eyeyawulidde nga tulaba omuzikiti kyeki oba kizimbe ki kye bayita omuzikiti oba kifo ki kye bayita omuzikiti biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Ekisookera ddala ala wajhi al umum, mu mbeera enzijuvu al masajid emizikiti abamanyi b'obusiraamu babeera nti bagamba hiya amakinu sujud, byebifo abantu we bavunnama. Ekifo kyonna omuntu wavunnama kiyitibwa muzikiti. Olwa Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nti atufuulira ensi eno yonna yonna nga muzikiti. Era mu hadisi omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti nno waju'ila liya al-ard masjidan wa tahura, nti Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nti anfuulira ensi nga yonna muzikiti ate nga ntukuvu. Era omubaka sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti nno fa ainama adrakta as-salah oba fa ainama adraktum as-salah, esswala yonna weeba ebasanze fasallu mubeere nti mugisaala. Esswala wonna weeba ekusanze mu nsi beera nti ogisaala. Esswala ekusanze ku nnyanja beera nti ogisaala. Esswala ekusanze mu bwengula ng'oli mu nnyonyi beera nti ogisaala. Esswala ekusanze mu kisaawe beera nti ogisaala. Esswala ekusanze ku mbeera etali nga toli mu kizimbe kyonna beera nti ogiyimirizaawo, kubanga Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nti afuulira omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ensi eno nga muzikiti, era nga kifo kyasobola okubeera nti asinzizaamu n'okubeera nti asaaliramu. Era omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bwe yali atambula mu hijira nga ava e Makka ajja e Madina, omubaka sallallahu alaihi wasallama Anas bin Malik radiyallahu anhu agamba nti nno kana yusalli, omubaka sallallahu alaihi wasallama yalinganga asaala ainama adrakatuhu swala, mu kifo kyonna esswala we yamusangiranga. Newe yamusanganga mu ddungu ng'asaala, bwe musanga ku lusozi ng'agisaala ng'agiyimirizaawo. So ekyo ne kitulaga nti ekifo kyonna esswala weeba ekusanze oba okakatibwako okubeera nti ogiyimirizaawo, kubanga ensi yonna Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nti agitufuulira nga kifo mwe tubeera oba mwe tusobola okubeera nti tuyimirizaawo esswala. Illa mastuthniya, okujjako ebyo omubaka sallallahu alaihi wasallam ebifo byabeera nti mu hadithi abyawulamu n'agamba nti ebifo bino Allah subhanahu wa ta'ala yatugaana okubeera nti tubiyimirizaamu esswala. Ebifo ebyo tugenda kubeera nti nabyo tubiraba wansi wa omulamu ogwo, era nga ekifo ekisookera ddala al maqabir, ebifo we tuziika abantu oba limbo. Tetukkirizibwa kubeera nti tuzimba omuzikiti oba tusaalira ku limbo oba okubeera nti tusaalira ku bijja byonna, olw'okubanga omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yabeera nti atulaga nti ensi yonna yonna muzikiti okujjako ekifo ekyo limbo. Mu hadithi eya Abi Sa'idin al-Khudri radiyallahu anhu agamba nti omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yagamba nti al-ardu kullaha masjida, ensi yonna muzikiti illa al-maqabir, okujjako limbo. Kati ekyo ne kibeera nti kitulaga nti
onsi yonna omubaka sallallahu alaihi wasallam yatulaga nti muzikiti era tusobola okubeera nti tuyimirizaawo esswala era tusobola okubeera nti tusaalira mu nsi yonna okuggyako limbo oba ebifo wetuziika abantu tetukkirizibwa kubeera nti tusaalira ku limbo wadde okubeera nti tusaalira ku bijja kubanga omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallama yabeera nti atugaana okubeera nti tusaalira mu bifo ebifaananako bwe bityo era n'omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallama yabeera nti agamba mu hadithi n'agamba nti nno la tattakhidhu qabri wathanan temufuulanga kabbuli yange essanamu erisinzibwa wathanan yu'bad essanamu erisinzibwa era omubaka saa sallama n'ayongerayo n'agamba nti nno Allah subhanahu wa ta'ala qatala Allahu al-yahud wan-nasara Allah yabeera nti azikiriza abayahudi n'abanaswara olwaki liannahum ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida olwokuba bafuula entaana z'abannabbi baabwe ne babeera nti bazifuula emizikiti so ekyo ne kitulaga nti tetukkirizibwa kubeera nti tusaalira mu limbo era tetusobola kubeera nti tugifuula ekifo bwe tubeera nti tuyimirizaawo esswala kubanga omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam yabeera nti atugaana okubeera nti tusaalira mu limbo okuggyako bwe tuba nga limbo eyo tugiggyeewo oba mu kifo kyebadde ne tubeera nti tusengula entaana ezo oba ne tubeera nti ewabadde ebijja tusengulawo ne tubeera nti tubijjawo tukkirizibwa okubeera nti tusaalira mu kifo ekyo kubanga omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam yabeera nti bwe yava e makka nga ajja e madiina yabeera nti asanga ekifo we yabeera nti azimba omuzikiti gwe ekifo kyali ky'abaana bamulekwa naye omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yatuuka mu kifo ekyo n'abeera nti akyegomba era Allah subhanahu wa ta'ala bwe yabeera nti alagira ensolo ye okubeera nti ewummulira abeere nti azimbawo omuzikiti n'okubeera nti awangaalirawo omubaka saa sallama mu kifo ekyo kyalimu Anas bin Malik nga watunyumiza radiyallahu anhu agamba mwalimu kubura al-mushrikin mwalimu entaana z'abakafiiri kuba kyali kifo kyabamulekwa naye nga baziikamu oba byali bijja nga baziikamu abantu baabwe kati mwalimu entaana z'abamushirikuuna abaali basinza amasanamu naye omubaka sallallahu alaihi wasallam fa amara binabshiha n'abeera nti alagira basahaba babeere nti basengula entaana ezo oba babeere nti bazijjawo fabana fiha masjida omubaka saa sallama n'abeera nti ekifo ekyo akifuula omuzikiti era ewasaalirwa ekyo ne kitulaga nti tetukkirizibwa kubeera nti tusaalira mu kifo ekyo ekirimu limbo oba ekirimu entaana okuggyako nga tumaze okubeera nti ekifo ekyo tukirongoosa ne tuggyamu entaana ezo ne tubeera nti tukisaaliramu ekifo ekyokubiri mimma stuthniya mu ebyo omubaka saa sallama bye yabeera nti ayawulamu n'agamba nti ebifo bino tebikkirizibwa kubeera nti tubisaaliramu bwe tuba nga twagadde okubeera nti tuyimirizaawo esswala ye alhammam ekiyigo oba toilet tukkirizibwa kubeera nti tuyimirizaawo esswala mu kiyigo oba mu toilet oba amakinu qadai lhaja oba ebifo byonna abantu mwe bamalira ebyetaago byabwe shortco oba longco kubanga omubaka sallallahu alaihi wasallam mu hadithi ya abi sa'idin al-khudri radiyallahu anhu yabeera nti atugamba nti nno Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nti afuula al-ardu kullaha masjida ensi yonna eno oba omwaliro gw'ensi gwonna muzikiti illa al-maqabir okuggyako abantu we baziika abantu oba limbo walhammam n'ebiyigo oba ne toileti oba n'ebifo abantu we bamalira ebyetaago byabwe kati ekifo abantu we bamalira ebyetaago byabwe toilet oba ekiyigo tetukkirizibwa nawo kubeera nti tuyimirizaawo esswala zaffe kubanga ebifo ebyo byebimu bifo omubaka sallallahu alaihi wasallam byebeera nti atugaana okubeera nti tuyingizaamu ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala n'okubeera nti tujjukiriramu Allah subhanahu wa ta'ala kati ebifo ebyo byo tetukkirizibwa kubeera nti tubisaaliramu era min amakini almustathna biri mu bifo ebyo ebyayawulwamu mu bifo ebitayimirizibwamu swala ku mwaliriro gw'ensi guno naye ebifo ebisigadde byonna tukkirizibwa okubeera nti tubiyimirizaamu esswala hatta al amakinu alwisq wadde ebifo ebirimu oba ebikyafu oba ebifo ebyenyinyalwa ebirimuko ebintu ebyenyinyalwa kati nga boolaba okugeza marabidul ghanam ebisibo by'embuzi oba ebisibo by'embuzi embuzi we ziwangaalira marabidul ibil n'eŋŋamiya we ziwangaalira awo tukkirizibwa okubeera nti tusaalirawo
wa hadithi Anas bin Malik radiyallahu anhu yayongerayo n'atunyumiza n'atugamba nti omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yali mu kubeera nti asenguka okuva e Makka ng'ajja e Madina mu hijira, omubaka sallallahu alaihi wasallam kana yusalli yalinganga asaala hinama adrakatuhu swala eswala we yamusangira n'abeera nti agamba nti no wakana yusalli fi marabidil ghanam, yasaliranga ne mu bisibo by'embuzi oba ebifo we balundira embuzi. Omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yabisaliranga mu kati. Ekyo ne kibeera kitulaga nti kikkirizibwa okubeera nti tusalira mu bifo ebiri wesfi ne bwe tuba nga tetufunye kifo kyonna walala we tusalira, kubanga omubaka sallallahu alaihi wasallam yasaliranga mu bisibo by'embuzi, ate ng'ebisibo by'embuzi tubimanyi mubeeramu obusa bw'embuzi n'embuzi zoonoonamu. Kati ne tukibeera nti kyo ebifo ebyo ebifaananako bwe bityo bikkirizibwa, wabula toyireeti n'ebiyigo byo tetukkirizibwa kubeera nti tubigendamu oba tubisaliramu, kubanga bifo byakubeera nti tumaliramu ebyetaago. N'ekifo kyonna abantu we bamalira ekyetaago kyabwe tetukkirizibwa kubeera nti tusalirawo. Wa amma turuq, naye amakubo tukkirizibwa okubeera nti tugasaliramu. Era Ibn Sharik rahimahullahu ta'ala kana yasjudu fi turuq, yalinganga avunnama mu kkubo, bwe yalinganga asomye aya eziri mu sajida. Mutabani we n'amubuuza lwaki ovunnama mu kkubo, n'agamba nti nno balagani kyantuukako nti anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti nno al ardu kullaha masjida, mazima ddala ensi eno yonna mizikiti, era omuntu eswala weeba emusanze abeere nti asalirawo. Kati ekyo ne kibeera kitulaga mu bifo ebyaganibwa okubeera nti tusaliramu alhammam, ebiyigo oba amakinul qada'i alhaja, oba ebifo abantu we bamalira ebyetaago byabwe nga tetukkirizibwa kubeera nti tusalirawo. Wa amma aturuq, naye amakubo wal amakinul wisqi, n'ebifo nga eddundiro ly'embuzi oba ebisibo by'embuzi tukkirizibwa okubeera nti tubiyimirizaamu eswala. Kati yaffe esoose tugirabye nti masjid kyekifo kyonna abantu basobola okuvunnama, era mu nsi yonna nga Allah subhanahu wa ta'ala yagifuula muzikiti, okubeera nti omuntu eswala weeba emusanze wonna tanoonya kifo kye bayita muzikiti kubeera nti asala, wabula asobola okubeera nti ayimiriza eswala mu kitundu ekyo emuba nga temuli muzikiti, mu kifo kyonna kyaba alimu. Ekyokubiri mu definition abamanyi babeera nti balaga ne bagamba nti nno kullu amakinul ibada wa dhikr, buli kifo kyonna khaswatan nga kyo kyategekebwa lil ibada, kubeera nti abantu basinzaamu Allah, wa dhikr n'okubeera nti bamujjukira, n'okubeera nti abantu bayigiramu ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala, wa swala n'okubeera nti basaliramu ebifo ebyo muzikiti. Olwa Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nti abifuula muzikiti. Mu suratu Nur Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti fi buyutin adhina Allah, mu nnyumba ezo Allah subhanahu wa ta'ala ze yabeera nti akkiriza abakkiriza okubeera nti bayogereramu erinnya lye, n'okubeera nti bamusuutiramu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqami swala, n'okubeera nti bayimirizaamu eswala. Wa ita'i zaka, n'okubeera nti bakola ki, baweeramu zaka. Allah subhanahu wa ta'ala emizikiti egyo yabeera nti agiwasafa n'agamba nti bye bitundu Allah subhanahu wa ta'ala oba ebizimbe oba emizimbo oba ennyumba Allah subhanahu wa ta'ala ze yabeera nti akkiriza abakkiriza okubeera nti bazimujjukiriramu, n'okubeera nti bamwogerako, n'okubeera nti bayimirizaamu eswala, n'okubeera nti bawaamu oba baweeramu zaka yaabwe. Kati emizikiti ne bibeera nti bizimbe ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byakkiriza okubeera nti abantu bamujjukiriramu, n'okubeera nti baweeramu zaka, n'okubeera nti basaliramu oba bayimirizaamu eswala zaabwe. Era omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti nno ahabbul biladi ila Allah, ebifo ebisinga okubeera nti byagalibwa maaso g'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala masajiduha, gy'emizikiti gya Allah subhanahu wa ta'ala, bye bifo byasinga okubeera nti ayagala. Nekibeera nti kitulaga nti mu definition yaffe ey'okubiri waliwo ebifo ebiri khasa ebyeyawulidde nga byo tubiyita muzikiti, era nga tugendayo ne tubeera ntuyimirizaawo eswala ne ibadaati endala ez'enjawulo.
wa awwal masjid n'omuzikiti ogwasookera ddala alladhi wudia linnas ogwo gwateekebwawo eri abantu okubeera nti lilibada basinzizaamu allahu subhanahu wataala alladhi bibakka gwegwo oguli e makka oba gwegwo oguli okumpi ne kaaba gye bayita masjidi lharam. allahu subhanahu wataala yagamba nti nno inna awwala baiti wudia linnas lalladhi bibakka, mazima ddala ennyumba eyasooka okubeera nti eteekebwawo abantu babeere nti bagisinzizaamu yeeyo eri e makka oba yeeyo eri mu kiwonvu ekyemakka. era n'omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam abu dharri radiyallahu anhu agamba nti sa'altu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, nabuza omubaka sallallahu alaihi wasallam an awwal masjidin wudia linnas, omuzikiti ki ogwasooka okubeera nti guteekebwawo allah subhanahu wataala nga guteerawo abantu okubeera nti bagusinzizaamu. omubaka sallallahu alaihi wasallam namugamba nti masjidul haram, omuzikiti gwe bayita masjidul haram oba ogw'e makka gwe gwasooka okubeera nti guzimbibwa. thumma masjidul aqsa, oluvannyuma masjidul aqsa nebeera nti ezimbibwa. so nekibeera nti tulaga nti waliwo kye bayita omuzikiti, era ng'omuzikiti ogwasookebwa okubeera nti guzimbibwa nga kizimbe oba nga muzimbo gwe muzikiti gwe tuyita masjidul haram ogw'e makka, era nga gwe gwakulembera okubeera nti sunna eyo ey'okubeera nti abantu bazimba emizikiti then ne bazimba masjidul aqsa, emizikiti emirala ne gibeera nti gigoberera. kati ekyo ne kitulaga nti waliwo kye tuyita omuzikiti nga muzimbo ogweyawulidde nga gwo abantu bagukoleramu ibada n'okubeera nti basinzizaamu allahu subhanahu nga kikkirizibwa okubeera nti omuntu awaayo ekifo n'abeera nti azimbamu omuzikiti nga gwo kiwaddeyo okubeera nti tuzimbamu omuzikiti, oba n'abeera nti batandika omuzikiti nga tasiisan ala taqwa nga guzimbiddwa oba gutandikiddwa okubeera nti basinzizaamu allahu subhanahu wataala, ng'era omuzikiti gw'omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallama nga allahu subhanahu wataala yagwogerako naga nti almasjidu ussisa ala taqwa, omuzikiti ogwabeera nti guzimbibwa nga omusingi gwagwo gwali gwakubeera nti bazimba omuzikiti ogwo okubeera nti basinzizaamu allahu subhanahu wataala n'emizikiti emirala. n'ekirala tusobola oba tukkirizibwa okubeera nti tugayyara oba tukyusa ebifo ebibadde bitali muzikiti ne tubeera nti tubifuula emizikiti kalbi'a nga ekkanisa oba ng'ebbaala oba ng'ebifo ebirala, ebifo ebibadde bisulwamu ne tubeera nti tubikyusa ne tubifuula omuzikiti. olw'omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallama yakkiriza basahaba be omwali talq abo abaava mu kitundu ekimu nga bazze omubaka saa sallam okubeera nti bamukkiriza era bakkiriza obusiraamu, n'abeera nti omubaka saa sallam yabakkiriza okubeera nti ebitundu byabwe babifuula emizikiti, era nga baali bayina kyaki. omubaka saa sallam n'abeera nti abagamba nti no fattakhidhu hadhihi albi'a, mubeere nti mufuula ebifo ebyo oba kyaki ezo mubeere nti muzifuula masajid, emizikiti musaalira. era babeera nti baddayo ne babeera nti kyaki ezo bazifuula emizikiti. ekyo ne kitulaga nti ekifo kiba nga kibadde mu kyaki, abantu baamu ne basiramuka bakkirizibwa okubeera nti kyaki ezo bazikyusa ne babeera nti baziteekako mimbari, ne babeera nti bazijjamu ebibadde biraga kyaki, ne babeera nti bazifuula emizikiti egyo egisaalirwamu. era ne bamushirikuuna ab'e makka balinganga kaaba bagisinzizaako amasanamu gaabwe n'okubeera nti bagiteekako amasanamu. naye omubaka saa salama bwe yajja e makka n'abeera nti alagira ali abeere nti amasanamu gonna agajjako kaaba, ne babeera nti kaaba bagifuula esinzizibwamu allahu subhanahu wataala. so ekyo ne kitulaga nti emizikiti tusobola okubeera nti omuzikiti gutandikiddwa ku kubeera nti gusinzizibwamu allahu subhanahu wataala ku ntandikwa yaagwo, ate gusobola okubeera nti gubadde kirala ne tubeera nti tukikyusa okubeera nti gufuuka omuzikiti. ng'era bwe twalabye nti omubaka saa sallam bwe yajja e madiina yasanga abantu nga ekifo yazimba omuzikiti gwe abantu baali baziikamu abantu. fa amara rasul saa sallama, n'abeera nti alagira omubaka saa sallama binabushi lqubur, babeere nti bajjawo entaana ezo n'abafu babeere nti babajjawo. fabana fiha masjida, n'abeera nti ekifo ekyo omubaka saa sallama yakizimbamu omuzikiti. era ekyo ne kitulaga nti kikkirizibwa okubeera nti ebifo ebibadde bitali muzikiti ng'amabaala oba loogi oba ki, ebifo ebyo tubifuula emizikiti bwe tubanga abantu baamu bakkiriza okubeera nti bakkiriza allahu subhanahu wataala n'okubeera nti bakyuka eddiini zaabwe, ne tubeera nti ebifo ebyo ng'amakanisa tubifuula emizikiti, tubeera nti tubisinzizamu allahu subhanahu wataala.
kye tujja okusembyayo, era nga bwe twagambye nti tekikkirizibwa kubeera nti tusaalira mulimbo, era wayumna kigaanibwa binaul masajid okubeera nti tuzimba emizikiti fil maqabir mulimbo oba fi amakinu alladhi yudfanu fi oba mu bifo mwe tuziika abantu baffe ng'ebijja byaffe, tetukkirizibwa kubeera nti tuzimbawo omuzikiti. Era Allah subhanahu wa ta'ala yabeera nti agaanira ddala okubeera nti tuzimba emizikiti mu maqabir oba mu bifo ebyo bye baziikamu abantu. N'omubaka sallallahu alaihi wasallama yabeera nti agamba nti tetukkirizibwa kubeera nti tuzimba emizikiti mu bifo ebyo bye tuziikamu abantu. Amma qabru rasul, naye kabbuli y'omubaka sallallahu alaihi wasallama yo abasinga obungi bagamba nti eri muzikiti, abalala bagamba teri muzikiti, naye al asahul aqwal, ekigambo ekisinga obutuufu, kabbuli y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fil bidayati wan nihaya, mu ntandikwa ddala ne ku nkomerero yaayo teri mu muzikiti era tebeerangako mu muzikiti. Omubaka sallallahu alaihi wasallam nga tumanyi yaziikibwa hujr Aisha, mu kisenge kya Aisha fi baitihi, mu nyumba y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. So ennyumba y'omubaka sallallahu alaihi wasallam yali kumpi naki? Yali kumpi n'omuzikiti, era omubaka sallallahu alaihi wasallam n'abeera nti aziikibwa mu nnyumba eyo, nebeera nti mwe mwali entaana ye n'entaana ye z'abasahaba be nga Abu Bakar ne Umar radiyallahu anhu. Kati mururu zaman, ebbanga we lyayitawo, bimannillahi wa fadlihi wa hifdhihi lijasadi rasulihi sharif, ku lw'ekitiibwa kya Allah n'okusaasira kwe, n'okubeera nti Allah yasalawo okubeera nti akuuma omubiri gw'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam okubeera nti gutaataaganyizibwa, n'okubeera nti abantu bagufuula essanamu erisinzibwa. Yabeera nti kabaka omu mu bakabaka yayingiza ennyumba eyo, teyayingiza kabbuli wabula yayingiza ennyumba erimu kabbuli mu muzikiti, n'abeera nti agiyingiza mu muzikiti, naye ng'era tagiyingiza mu paati ya muzikiti, wabula ekizimbe oba omuzimbo yagugatta n'omuzikiti. Nekibeera nti kitulaga nti ennyumba y'omubaka sallallahu alaihi wasallam teri paati ku muzikiti, wabula ennyumba yali yeeyawulidde okuva edda n'edda, era ennyumba yeeyawulidde, wabula omuzimbo gwe gwagattibwa ne gubeera nti gugattibwa ku muzikiti. So ennyumba y'omubaka sallallahu alaihi wasallam oba kabbuli y'omubaka sallallahu alaihi wasallam ne Abubakar ne Umar teri mu muzikiti, era tobeera nti weekwasa ekyekwaso ng'ogamba nti olaba n'omubaka sallallahu alaihi wasallam baamuziika mu muzikiti. Omubaka sallallahu alaihi wasallam tebamuziikangako muzikiti, wabula baamuziika mu nnyumba ye oba mu kisenge kya Aisha radiyallahu anha. So abajja ne babeera nti bayingiza omuzimbo ogwo mu muzikiti khawfan, nga batya okubeera nti abantu basinza kabbuli y'omubaka, kuba abantu baali basinza kabbuli y'omubaka, abalala nga bajja ne bajjako obuyinja ne babutwala ne babeera nti babukozesa nga okubeera nti batabaraka nabo, n'okubeera nti babwesiiga, abamu ne beesiiga ne kabbuli y'omubaka, abamu ne bagisinza ne bagisaba. So okubeera nti abantu bajjaho fitina efaanana bwetyo, ne babeera nti bagatta omuzimbo guno okubeera nti basobola okubeera nti baprotectinga entaana y'omubaka, abantu baleme kubeera nti bagisinza. So tujja kuwumbawumba n'ebigambo ebyo, era insha Allah tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuteeke mu abo abawuliriza ne babeera nti bateeka mu nkola. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atuteeke mu abo abalongoofu era abo abakkiriziddwa maaso g'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi